bantu bamawulire ko mawulire nga families ndala nyingi nyo tuziraba ng'omuntu avuddewo n'oli a family batandise okukaana ebyobugagga batandise okukola ki naye situwantu oba mu family yaffe kyomala kiwuliddeko ensongaki ngamba Katonda akyataddewo ekisa kuba tetukiina tukolera wamu nga family n'akakiiko k'ekkanisa ne tukolera wamu tukakasa nti omulimu guno gugenda mu maaso kuba ekikulu kya byonna omulimu ogusinga obukulu pasajja gwe yaleka si mulimu gw'abantu nti oba mukama waffe muntu wabula mukama waffe ye Kristo. So tukolera wamu okutambuza omulimu gwa mukama waffe Yesu Kristo. Tinange niwe ndi banvuddewo bazzukulu b'abazzukulu baffe banusigala nga batwala omulimu guno kuba kkanisa eba y'abantu. Tulina okukakasa abantu basigala bajja basaba kyakiweeri ekizimbe yakireka tekinnaggwa era ekigendererwa kyange n'akakiiko ak'ekkanisa kukakasa nti ekizimbe kino kiggwa. Kwegamba bingi nnyo ebirina okugenda mu maaso bye tugezaako olwanako tukakasa nti biggwa. Ekyo kuba omusajja muganda olumbe lwaddi omusika bamutulaga ddi kuba obanje bunera olusoma lugwe nti gomusika eno tuli yes tuli basajja baganda nakwadde ffe ng'abalugwe tetutambulira nnyo nyinza kiyita ntya bintu by'ennyimbe lw'ebito tetukyabitambulirako but era we kiriba kyakubaawo communication ejja kuva mu kakiiko ka church but I don't think nti oba kijja kubaawo ffe tuli basajja balokole tetutambulira nnyo ku ebyo ebintu. Musumba, kaseera ki k'osinga okusubwa ku mugenzi taata? Akaseera kensinga osubwa ke kaseera we natuulanga naye ne tunyumya ne tuzannya gemu babiri kuba twalina twayali tuzannya ffenna gemu yali emunyumira nnyo kuba nze era yagimuyigirizo naye akaseera ako mwe nasinga omujjangamu ekintu ekinene ngira mba mumaze ozannya n'agamba mutabani obanga okuze okulanga bw'oti ne bw'oti so amagezi agasinga we nagafuniranga sebiseera ebisinga buli wentunuulya gemu ezi za PlayStation nemba nga nkikute bwoyi nti nkijjukira nga akyaliwo then nga tuzannya naye so ke kaseera kensinga osuba. Ng'omuntu omukulu yenna nga wasinga balekanye ekya emimu ne tutambulira ku musumba naye twawulako mbu njagala mu muzimbi ko bituusewa njagamba atya twawulirako mbu yalama n'agamba mu muzimbi abantu bamugalaniza era muzimbi yagwako. No, ye ng'omuntu yaleka kiraamo kigamba nti mumuzimbire we twamuziika but with respect nti nze yakisaawo ne ngamba no kubeera tuli mu kuzimbawo ne ngamba no amalawo ga kitange gasooka nga gali openwegatyo but we can shelter amalala ago but ye ng'omuntu teyaleka kiraamo ekyo nti bwemuba munziise munzimbire omu. Mwagamba mu kusaba nti no yali asabidde lwa kutano musembayo omwezi This was a suggestion we twatulanga ne committee abamu ne bagamba buli lwa kutano abasinga ne bagamba no let's make it once in a year kuba buli kinaba buli lwa kutano Luda kiyinza I don't know how to say it ne so the majority ne balonda once in a year then abasigadde abati ne bagamba nti buli lwakutano olusemba mu mwezi but olwokuba nti mwali mulonze musazeewo mulonde kuba teyali decision ya nganze an infact ze nali ku bantu abali bagamba buli Friday semba mu mwezi but the majority ne bagamba no once in a year then ne tugamba okay let's do that ne tulonda date kwe yafiira ne tugamba now that will be the day. Mulusuubo omwana wabeeranga wawo of course backup ng'ogisuubira embeera ekututta etya nga bulwokeera gwe kamala byonna mu buli kimu the difficulties zofuna ng'omuntu difficulties zenfuna kuba wasuubiranga nti enkyajja kubaawo naye naba njosezaamu okusabisa kati akaseera kano gwe buli kimu no ekyokusabisa kyo tekinnenya but obuvunaanyizibwa I think wa camp media team gyeyandekera but saakisanga nga surprise nti oba nali sibiswa kuba nabeeranga mu kaseera nga waali era nakulanga ne decision ezimu nga naye olumwali agenesiti ku zo ne but naaleka bulisobola okuba ntegede so katonda nengeri gye yakikola
nabera under training nga simanyi kitegeena kujja. So wavao loss yokaje nafuna nti avuddewo but ebisigadde nali manyi ngeri yobikolamu. So I think indi sibwe gubadde gusoso bikola ensonga lwaki kati nabimanyira. First of all, Chicho Lifatuela Vindete Ali program, the Ali show. Lama was in your Marimor was a commercial, the TV, Japora, Koyanoti, Namusiki, your program. But it is the Ali show. Eri yali session ya church bantu bakumpewo banya okyogera kuki sikutegedde programming y'olugambo entertainment shows zaavuddewo ne baziza kusanya ate obadde nawe viningizo kyakkoze kitya tekyakkoze zamu by the way kino kanjifule nga kiri clear nze director wa ABS TV but since age running so ebisebe bisinga programming biki si buvunanyizibwa bwange. What are you in charge? I will look at you. Do I pay a new queen in some bit of your view? Never call for you to pay a good director of TV. But what you saw would a continuum. A eight a mamma would do. Nabium Kazanat, TV Joku and Beda, I give a million in town. Tino, Yapaka voice over three. A cool museum also. Kakanakatia Babanja, Nimu Gazama Jacob. Welcome, number channel. Okubanja omuntu si bigambo naye oba owulira omuntu omubanja tuli mu nsi erimu demokulasi genda mu mbuga z'amateeka bikoze mabegaka obaleeta ekipapula ekya kkooti bannamateeka ba kampuni ne bakiddamu okuva olwo tetudda mumuwuliza kindoola kyetuwulya lugambo nti abanja but legally tetulina feedback yonna gye tufuna okuva ye twabaddamu. Ekisemba yo kimu kyokka. Bubaka kibobereza abazadde abatakira kusembeza abaana babwe mu businesses kubanga gwe kikufudde kyoli lwatata kusembeza mawo. Bubaka kibo kiweereza abazadde abaliyo nga baleka abaana ebbali. Naye kirala tinini era kyenga linjolera naye kanjongereko. Bw'olina bw'otandisa ogulumiza tetugamba nti ogenda kufa nkya naye twebuuza bw'olina bw'ogulumize nga muzeeyi we yakola. Naye kisembera ddala mu kibeera ku kyabaana. Bingi byogerwa naye oli musajja wavunaanyizibwa oli wamba baganda bwe bakwasaganyiza otya era muli bameka. Ok nyenatandika n'ekyomukulu ono kyagambye bubaka kiwempa abazadde mu kusembeza abaana mu bizinesi. I think business kitange gye yansembezaamu yali ya TV but kino eky'obuweereza nayitibwa buyitibwa tosobola kugamba nti omuntu mu buweereza omugulumiga no kisa kya Katonda kyoyinza omuyambamu mubuulira ngeri ki gyoyinza obeera ekintu eky'enjawulo mu ministry era yangambanga ekintu kimu gwe noonya kisa kya Katonda noonya Katonda saba ebisigadde obimuleke kadeni the other side of the business side eya TV ebiseera ebisinga abazadde ekyo kimu kye balina omumanya. Bw'okola ssente n'ozimba ebizimbe n'oleka awo ky'olekedde abaana si y'ensonga wabula ky'olese munda mu baana mu mitima gyabwe n'obwongo bwabwe yeba ensonga. Osobola okukola ebyobugagga bingi n'ebizimbe n'oba tewamuyigiriza ngeri ki ey'obyahandulingamu era ajja kukomekereza bisaanyeewo. So abazadde bangi obasanga azuuka ku makya n'agamba ngenze kukola ako azuka 12 talabe kubana na ako masa anyeze cho talabe kubana but omubuze ogyagenze okukola kye kikuleetera okukola ennyo nkolerera baana bange. So noonaabo bakolerera ngu balekera ebyo byo n'ebizimbe naye onaaba tobatuuziza n'obayigiriza ngeri ki gye basobola okubyanulinga n'oliba ofudde bijja sanawo. So abazadde tekiri ku biki bye tulekera baana wabula ekyo kituleka munda mu baana mu mitima gyabwe n'obwongo bwabwe. Muri bameka
Anyway, ekyabaganda bange obbahandulina kyambeerera kyangu nnyo nga wengambye nti mulimu ebintu bye nnali natandika okukola nga n'omugenzi akyaliwo. So natandika okwandulinga bato bange abamu nga nze abaweerera nga n'ekitaabwe akyaliwo. So kyo tekimpadde buzibu era nabo tebaddanga okwebuuza kati tugenda kukola tutya, bo baamanya omanya nti taata afudde ne kati mukulu waffe kati yalinga taata. Kyo kibadde kyawo. Amina.